Ebigezo bya siniya eyokuna ebyatuliwa mwaka 2018 bifulumiziddwa olunaku olwaleero ng'omukolo gubadde ku Statistics House mu Kampala. Abayizi abalenzi banywedde mu bannaabwe abawala akendo. Dr. Mary Okakol Center wa UNEB asoose kutangaza bwe bonna babadde babibungeesa nti UNEB esaliriza amasomero g'omu Kampala amanene nti tewali n'omu gwe basaliriza era buli omu kyabaafunye kyabaakoleredde. If things have not gone well, please don't blame UNEB. Dano Dongo saba wandisi w'ekitongole kino mu kusoma ebyavudde mu bibuuzo bino ategeezezza nti abaana ab'obuwala mu ssomero ly'olulimi Olungereza mwe mwokka mwe baalebeeza bannaabwe abalenzera nga bwe guzze guba wabula mu masomo amalala gonna abalenzi babadde n'enkizo. Where the chief examiners continue to report problems of question interpretation, misunderstanding of keywords, and generally poor language expression. Mu ssomo ly'ebyafaayo abamu mu byokulabirako bye baawa nabyo byalaga nti ebibuuzo baabikwata bukusu. The history of West Africa, but we had many, very many candidates who were giving examples like missionaries built schools, for example King's College Budo. Missionaries built hospitals, they are giving examples of Nsambia Hospital. Minista wa matendekero agawagulu Dr. Jesse Muyingo alopedde minisita w'ebyenjigiriza Janet Museveni nti waliwo endowooza emeruseewo nti okuyita kwa masomero gamu ekigalowoozesa nti gabbibwa wabula n'abategeeza nti okuyita kwabo bokka abakola ennyo. People are beginning to think that if this one doesn't get 4 then there was a mistake. Whether you were the best yesterday and today you don't work hard, of course, we can't give you last year's results. Ono ebyokulala esengambo ku mikutu emigatta bantu abiyise ebibuuzo bya kumalwa. Somebody of a cup of malwa, he comes up with a story, posts it, and people believe it. Minister Janet Museveni asanyukidde ky'omuwendo gw'abaana abeewandiisa ne batatuula okukendeera n'ategeeza nti wano ebyenjigiriza biri ku mugendo mutuufu. It is also gratifying that more girls are staying in school and completing this level of education. Ategeeza nti n'abayizi okwongera okuyita oluzungu bajja kweyongera okuyitira waggulu mu biseera ebijja kubanga lwe lulimi ebibuuzo mwe biwandiikibwa. English being the medium of instruction, it is instrumental in the candidate's understanding of what is required of them in the questions in various subjects and ability to answer questions coherently. Now that will remain our prayer. Ku nsonga y'okuddamu ebibuuzo obukusu okuzze kweyoleka mu bibuuzo eby'enjawulo, Minisita Museveni ategeeza nti baliko amagezi ge bali mu kukisalira nga bayita mu kuddamu okwogiwaza abasomesa. We have formulated a national teacher policy through which the ministry will improve the quality of our teachers and their service in general through retraining and continuous professional development. Ategeeza nti abasomesa beenyigira mu kukoppa bakwongera okunyweza amateeka agabaluma. Government will continue to support UNEB, of course, in not only ensuring improved security at all stages of the examination process, but also tracking those head teachers and schools that are involved in examination malpractices. Mu nsisinkano ne bannamawulire, Odongo n'Okwakolo bategeeza nti ku masomero gonna agaali galumiriza nti gabbibwa ebibuuzo, abiri gokka ge gawandiikira UNEB era ne kigonjoolwa. There were schools that were alleged to have complained, but they came to UNEB and say it's not true that we complained. So don't take everything that you read in the media, especially social media, as gospel truth. It's not a huge number of schools that went out there to say our we have been undermarked and so on and so forth. All these really have been a storm in a teacup. Okusunsulamu kw'abayizi abanaayingira siniya ey'okutaano kwa kubeerawo nga 14 ne 15 omwezi ogw'okubiri. Nze Dennis Chobe, Nobedi Lutale, Kulabukedde TV.